Banange mbalamusiza nnyo naddala bannankyukakyuka mwena yonna gye muli. Banange guno bubaka guno mulanga kino kye tubadde twetaaga kino kye tubadde tulwanirira ebbanga lyonna. Kino ekintu mbadde nkyogerako nakyogerako dda emyaka ng'ebiri egiyise plus myaka ng'esatu egiyise nga baakatandika okuwamba abantu baffe. Naddala ku time John Bosco muganda waffe John Bosco Kibalamalwe baamubuzaawo ne mwami Ddamulira bannange ekintu ekiriwo essaawa zino kyakubanja abantu baffe. Tewali ebirala byonna bagenda kuleeta diversions bagenda kuleeta bino nabiri bagenda kuleeta ebitu diverting ebitujja ku miramwa bannange mbabuulire bano abasajja bwe baba nga kino ekintu bakitaddeko olutalo ba mu paliamenti abakulembeze babataddeko olutalo ne baleeta n'amagye mu paliamenti aba SFC mu paliamenti nga balina amamundu ne bajjako internet ne bajjako YouTube channels ne bajjako amasannyalaze mu paliamenti nga tebaagala ku broadcasting bintu bigenda maaso oba aba opposition video je baba debagala okulaga eya ebikolobero ebikolebwa ku bana Uganda mumanyawe wali ekinyusi mumanyawe wali omulamwa banange temudana wokulonza lonza ebirala byonna right now tebimatalinga oba bomu zikubye baani oba bayekera bakubye baani Museveni ajja kutekawo diversion kasite ekintu alabanga kimulya kubanga kana akantu kino ekintu kyokubanja abantu baffe kiyinza n'okujja Museveni mu buyinza kiyinza omuntu alanga talinnya kiyinza omuntu alanga kewoze bulijjo tunoonya bwali tunoonya sipaka ne sipaka bulijjo tugiine ebbanga lyonna kino ekintu kyokubanja abantu kubanga Museveni abantu yabatta John Bosco Kibalama yafa, Ddamulira yafa n'abalala bangi. Kati bannange temussa mukono. Let us stand with our members of parliament. Let us stand with Mr. LOP Mpuuga. You know? Bulijja abagamba mugamba talina byakola biki. Kati luno guno gwe mulundi. This is the time. We have to stand with our members of parliament na dalaba opposition aba NUP aba imirideo kuchintu chine chokuwa abantu baffe. Mwemwebu zeruachi Museveni ataddewe mbera okulaba nti ne parliament ekiteeso kino chokuwa abantu baffe bachi divertinga tebaagala kyogerweko bafuba okulaba nti bakijjawo bachi divertinga guys tetu chine chintu si kya kusaga essaawa zino. Ekintu ekiriwo kati ebirala byonna tetwagala manya aba ADF bakubebe bakuba amasasi bakubebe bakuba zibomu oba bakubye baani ebyo byonna tetwagala manya right now kyetuliko kya kubanja abantu baffe temusula step temusula gadi temusa gadi kino kintu mbadde nkyogerako abadde bangoberera mubadde mungoberera nga mukimanyi nakyogerako dda emyaka ng'esatu egiyise mbadde nzijja nkiddiringana naye olw'okubanga abantu baffe balwawo okupiikinga kino ekintu kitwala Museveni kubanga tamanyi bantu baffe gye bali naye kennyini tamanyi gye bali kati Museveni yatoye oda eritayebwa Anita Mongi okufuba okulaba nti ba frustrating opposition mu parliament baleme kuleta issue eno eyokubanja abantu awo we wali ekinyusa awo we wali omulamwa era this is the time naffe ngaba na Uganda tuyimirire wamu ne ba leaders baffe ne ba MPs baffe ne leader of opposition mukuru mafia Mpuuga kino kye kisera tuyimirire wamu nabo kuba bulijjo abamu mumukuba majama vundu simanya mugamba biki bingi nyo bye muogera you know propaganda muyitirivu we muogera right now kati mwe bulijaba kuba leader of opposition ya majama vundu kati chechisera namwe kati muyimirire wamu naye kubanga kati mulaba ekintu kyakola fenna bananga bana Uganda tuyimirire wamu tuyimirire mabega wabakulembeze baffe mu parliament kube ekintu kye bali kessaawa zino
no mukulembeze wafe yavuddeyo nakola ne video nakikatiriza diversions nyingi simanya bayimbi simanya bino bicha oyiye na nonsense kasasiro mwerere ekintu ekiriwe ekikulu essaawa zino right now kya kubanja abantu baffe bannange muve mu muzannyo ekintu ekiriwe essaawa zino kya kubanja abantu baffe John Bosco Kibalama aliruda wa damulira aliruda wa nokuta abo bonabe basiba nebe batta twagala accountability y'abantu abo bebatta baani abaabatta abaabatta tubaagala okubakolako ng'obuyinza bwe bulagira gino tekikomaawo ebintu by'okusasula miliyoni ataano okuziwa maama wa Segawa tekikomaawo okuwa maama wa Segawa miliyoni ataano kitegeeza gavumenti yakkiriza nti omwana we batta wabwerere kati twagala abo abatta Segawa abaamukuba essasi mu kamwa lwaki gavumenti ebabikirira lwaki gavumenti eba kweka teyagala ku producing abantu bali ku pick up patrayo you know number 17 yataraga Kampala yonnange gende kubabukubi bantu masasi pick up yemu yatta abantu abawere ebibiri mu Uganda just that one pick up abasajja abaliko babali bava mu nsiki obabali bava Congo obabali babajja Central Republic obabali babajja Rwanda nobody knows that those who are not Ugandans. Wachi government. Yakiriza nti no. Abantu bafe babatta. With stray bullets babatta. Mubintu ebi ekisiru. Wachi abantu abali ku pick up eyo. Tebaba jayo. Kubaleta. Kubakola Congo buyinza bwe bulagira. Tuba agara. Ngabe tuba nja abantu ababuzibwawo. Tuagara na accountability. Buli yaze misango. Ejo kutaba na Uganda. Bana Uganda musayi gwabwe tegwagendera bwerere. Rita nabu Kenya. Aba omukazi yali avuga patreye ya mulinya tuba agala kubaba manyikidwa omuntu military police patrol eyalinya Frank Senteza abajiriko tuba agala you know omusajja yakuba Ashraf Essasi ku mutwe kasirie Ashraf Essasi ku mutwe abayine enoka abayine naye tumwagala tebigwa kati. This is the time. Buli muntu yakole chikolobero kumuna Uganda ino kubera accountable right now. Na yetu agala abantu bafababu zibwao kuba gwe mulamu wakati. Tubanja abantu bafebirala temutunyumiza. Ebirala tetwagala manya. Diversions mugenda zile etasi manya bichi. Tetwagala manya. Tubanja abantu bafe. Ba member bafaba opposition. Ba MPs bafe. We stand with you right now on this cause. We are with you. We are together in this. Tulina mwe. Mabega wa mwe. Neba relatives ababa ntu ababu zibu wawo nebebata. Namwe chechisera muveyo musituke. Muleke kutula mumayumba gamwe. Musitukire wamu. Murumbe parliament oba murumbe CPS. Muveyo naba mwe. So ngabo ingambi size kuruawo mbadenze kuisa o message yo mangu. Time ya kubanja abantu bafeba nangi. Manya sigada Ivan Bruce Sendege. Aluta continue. Tutandika butandizi. Struggle tandi sekati. Chivaita struggle. Liberation. Eye NC yafe. Eye Gwanga yafe Uganda tandi sekati. Okununura NC yafe Uganda kutandi sekati. Right now. The time is now. Mweba ninyo kumpuliriza.